This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger. Ay, we can't get an country come to Bankanga. This thing is big, this thing is big. Mobutu Fucha, I got a sitch up, Limba. This thing is big. Banange chinene nyo musibye mchabalunja batulaba mtugusa nakazanyo kafe amanya gangenze latifa senyondwa mujebale emirimo pleroto chechiriwo kikantu akanyumu abantu bonaye mbozi mukibuga pleroto pleroto bananga yazanye che kisera chokole chi oberengo jayo tiketi yo munange tugenda kubanga tukola chi ngatukuwanguza gwenga tujigawa nogenda kubanga mwanguza ofi munange millions ebibiri mwesatu gwa ozitwala Aizaka chiteka yoje chino kubera. Ngena chiteka yo kuongereleze ko kubanga ziri milioni 2 munya kweyongeddeko. Kweyongeddeko. Buru bata jikuba e rolling over. Tunonya omuntu anakuba jackpot ya fenge tude ku milioni 2 munya. Oyino kubera ku mikutu jine bibiri je twogerako MTN obango liku Airtel. Onakulwale tugenda balaga bwino mulabenga twafunye omuwanguzi abadde atulide da ku mukutu gwa Airtel. Labo bachebuzanga weje he amaso gateke wa kulutimbe. This thing is big. This thing is big, big, this thing is big. Naye nali mva mukore ninda waka message. Aka message. Kangamba. Oyinza okuba ko mukuba wanguzi. Asolo kuwanguza MTN kaja. I entered the MTN kaja. When? 1 week back. Chenda. Chenda mweta. Millioni. We are back to come yonge sanyu linji nyondoza namwe mulabe yoje tuvudde kulokuna twaline twalina banguzi ba MTN kaja bangula milioni 5 buli omune tuwa milioni ye. We have so many products, sina products ku platform ya Fedo tulina yo play lotto yesigo bunene milioni 2 munya ne tubera ne instant win wosobola kuwangula milioni 5 ne tubera ne MTN kaja wosobola kuwangula milioni ana naye langa batubaganti bibera mu wasiwasi tuli bantu bamazima mbade nsaba otutambuzemu bategerenti lwaki tubeda na independent auditor neyanze nyo sebo neyanze ege science okulaba OCT bwa mkuru Geoffrey nangu kubasa je baliko sebo tata upira wafe wabaze bulungi bonna buzito wache ekimu tweyanza nyo tweyanze ege bwayogera bwati omkuru independent auditor bategeza nti atuwadde olukusa okukola ki okuzanya lwetubate tumulina wano Geoffrey lwatali jja tetugenda kuzanya kubanga edoteka lyava waggulu nti no twino kuberangawo no mwami ono owa Grand and Noble basobola okutegeera nti no temuli mu kibukumpanya bonna naye excitement era jenino nakulwale tubeera ne guest buli lwetubeera ne guest yono abeera muntu wa bulijjo oba celebrity oba kyo nakulwale tuno musajja muwanguzi mbadde nsabo stepping forward nkukwateko mu ngalo gye baleko kale sebo amanya ne dobozi amanya genze kiwala bya Francis Francis onakulwale oli wano kubanga wawangudde gwe muwanguzi wa Airtel asosa okumachinga namba 5 Oli musanyufu sene zenzirina ngenda zikwasiza wanonge siyo teriya kubanja bajja bajja kulaba bajja kulaba ku TV zizino milioni emu gwe wawangu denga mtwalo 14 twajikuweleza da awangu de milioni emu mwe mtwalo 14 nga ye first winner wa fe owa Airtel ya matches opira butano omukisa gwa badde na gogo omukisa mulungi nyo badde nsaba onyigire namba mukaga tulaba tufuna muwangu zo mulala Webale nyo, huyo chewalabi ya kunyiki dona kuruwa lero. Katulabe, ani, ana wangu lomama natukuba jackpoti. Umisadi ya bendamu kisa, first Airtel winner wa 5 balls. Tumade tetumufuna anga, kenambe sokeri number 23. Gwe mpiro guso so kufuruma. Nga chewalabi ya, umisadi ya makanika, we wakiso. Ya kunyiki de, abadabu za antibono wangu la viviri munya, ono mutemera. Ah, ana mutano na yoyi ye furumye, number 45. Gomupira, ogufurumenga kwa kubiri. Neta gomupira mukaga, obuvamu mubuli ana mwe obutano. Na yeka na obada ikatanda angazi nambe, zifurumye zilezi kutiketi okuba jackpot. Namba 17 na ye furumye. Jaesi muyo, kebeda tiket ze waguze. Mulimu zile namba zile zili wano. Bota niko zila wabuoti. Ugobaja uri wanguzi. Bota niko funa mwe namba 7, obo wangu de namba nye wangu na chilene. Neta anobada mu wanguzi. No mukaga okuba jackpot. Namba 7 muenda. Mpira gwa nagogu kufurumie. Mpira gwa hakuna. Mbuza ye bidi. Na yenga tuwebuza. Ani, anatukuba jackpot ya milioni yeviri mwenya. Namba abiri, hiyo na yo, furumie, mbuza yo mpira gumu. Tulabe, kuba jackpot wina. Jali, wekwe kulevayo joli. Tukulabe ko,
nafe tusanyuke namba na opira bonna mukaga bufulumye kankusomere namba zino nga ntandika n'esemba y'obutono 17 abiri abiri mu satu asatu mwenda ana ana mutano nantu mbadde kuise nantu melatifa tufundikire nenga tugamba nti mukwano okuzanya akantu kano oyina kubeera ng'oli ku MTN oba Airtel ng'oli gesadde ku mikuto gyombi ng'oli gesadde ku Airtel Money oba ku MTN Mobile Money ate bw'obanga tusobodde kkola ekyo osobola okugula scratch cards zaffe gye ziri bonna w'osanga ebintu bya MTN oba Airtel mukwano obeera muzanyi waffe ojja kubeera olunaku lumu lujja olikyusa embeerayo Isaaca kiteeke waggulu Latifa afundikide bulungi nnyo era nange njagala okwebaza mwenna abazanya mwongere okuzanya nga njagala obaga nti Play Lotto is changing lives. This thing is bigger than me.